omuntu buli lwatandika mu ngeri embi oba ngambe nti alinga ki ekyo kyakola alinga agenda okukikungulamu empewo ye kennyini ajja kulumwa olw'okwerimba ate nga yali ayinza okutandika mu ngeri ennungi ng'amakubo gakyayinzika. Abooluganda mu lukuŋŋaana luno waliwo omuntu agamba nti nze njagala ngende ndowooze ku ntandikwa y'olugendo lwange. Jo twalaba ebigambo ebyali birina omutwe ogugamba nti ebiseera by'enkomerero n'aboonoonyi. Twalaba ebirina okuba ku boonoonyi mu biseera by'enkomerero ne bwe biri kati era ne bwe birigenda nga byeyongera okuba. Akawungeezi kano tugenda kutunuulira ku kyokuyiga kyenjagala omuntu yenna alowoozeeko nnyo nnyini ddala kubanga kiraga enteekateeka z'omulabe nga bw'ayagala okwesasuza eri omuntu yenna atudde wano. Njagala obategeeza nti byonna bye tukola omulabe abiraba, byonna bye tulowooza abiwulira era bye twogera abiwulira ate alina enteekateeka nnene nnyo okwesasuza kuffe. Y'ensonga lwaki omuntu yenna atayimirire bulungi n'atanyweza biruubirirwa bye nga Katonda bw'ayagala, omulabe ajja kwesasuza ku ye mu ngeri gye siyinza kunnyonnyola olwaleero. Omuntu bw'agamba nti avudde mu ludda lw'omulabe n'adda mu ludda lwa Katonda, kirungi alugenderemu ddala. Omulabe watayinza kumusisinkana nate kubanga omulabe kaanaamusisinkana ajja kwewoolera ku ye. Alina obusungu era tugenda kubutunulako mu byafaayo mu kyokuyiga kino ku bantu abagenda batambulira mu kkubo lya Katonda naye ne batanyweza biruubirirwa. Tulabe n'engeri omulabe bwe yabakozesanga mu ngeri ey'enjawulo okusinga abalala bonna, n'atuuka okubakozesa ebikolwa eby'oku ntiko okusukka ne ku bakafiiri bye baakola. Y'ensonga lwaki njagala okutegeeza nti omulabe ayina obusungu bungi era ayina okwesasuza kubanga biwayogera ne biwawulira ne biwakola byonna yabiwandiika wadde nga wabikola olinga atuusa omukolo, naye omulabe yabiwandiika. Biwayimba omulabe yabiwandiika, bitwali twogera yabiwandiika, byetwabuulira n'ebigambo bye twayogera nga tugamba nti tuvudde mu ludda lw'omulabe Sitaani era ne tumwogerako ebitali birungi, omulabe ye yabiwandiika era y'ensonga lwaki tulina okumalirira, si weewaawo. Njagala mbabulire ebyabawo mu byafaayo by'abatume ba Yesu. Abatume ba Yesu nga bwe baali 12 oyinza okubaawulamu ebitundu 4 era ebitundu bino byalabika obulamu bwa Yesu nga butuuse mu nnaku ezisembayo. Obulamu bwa Yesu nga tebunatuuka mu nnaku ezisembayo wali toyinza kwawula bantu bano. Kyokka Yesu bwe yali nga amaze okukwatibwa mu lusuku Gesemaani, abatume mangu ddala beeyawulamu ebitundu 4 era ebitundu bino bijja kubaawo mu bagoberezi ba Yesu nga ne kati bwe kiri. Ekintu ekisooka, abatume ba Yesu baayawulibwamu ebitundu 4. Ekisooka nga kye kya Yudeya mulyamu olukwe. Ekitundu ekyokubiri mu batume ba Yesu kikiikiriddwa omutume Peetero eyamwegaana. Ekitundu ekyokusatu be bayigirizwa abalala 9 ng'oggyemu 2 ne Yokaana, ekibiina ekyamwabulira ne kidduka. Ekyokuna kikiikiriddwa omutume Yokaana omuyigirizwa eyamunywererako. Ne bagenda bonna ne mu kifo eky'okuwolezaamu ng'agoberera ebintu byonna bwe biri n'okutuusa Yesu bwe yali nga aggwamu omukka. Yokaana yali akyagoberera ebimukwatako byonna okutuuka ku musaalaba. Yesu bwe yalaba obuvumu n'obuzira n'asiima, Yokaana n'agamba nnyina nti, omukyala laba omwana wo, n'omwana n'amugamba nti laba omuzadde wo. Ebitundu bino nga bwe biri 4 byalabika Yesu amaze okukwatibwa mu lusuku Gesemaani nga mulimu ekitundu ky'omuntu oyo eyamulyamu olukwe n'ekitundu ky'omuntu eyamwegaana n'ekitundu eky'abantu 9 abaamwabulira ne badduka era ne batamanya mawulire gonna agakwata ku Yesu okuva lwe baamala okumukwata. Kyokka waliwo n'ekitundu ekikiikirirwa Yokaana eyamugoberera mu byonna era n'amanya ebibye we byaggweera. Ebitundu ebyo byonna biri wano.
era wadde nga waliwo ekiseera kyotayinza kubyawula ng'olaba abantu bonna batume era bonna bayigirizwa, njagala obagamba nti Yesu kye yayogera bwe yali ng'atuuka mu lusuku Gesemaani, yayogera nti kaakano omusumba agenda kkubwa endiga zisaasaanyizibwe, era n'ayogera ebigambo ebirala nti mmwe mwenna muneesittala ku lwange ekiro kino. Naffe tugenda kuyingira mu kiseera eky'okwesittala, n'olwekyo tugenda kukebera ebintu bino ebyabaawo mu biseera bya Yesu ekigambo kya Katonda kye kibyogerako. Ensonga lwaki ngamba nti ebyafaayo bino birina okuddamu ne bibaawo okukwatibwa kwa Yesu mu lusuku Gesemaani okutuusa ng'akomereddwa ku musalaba n'okutuusa ng'agenze mu ggulu, bitegeeza obulamu bwaffe nga butuuse mu biseera eby'oluvannyuma nga tutandise okuyingira mu kiseera eky'okubonaabona era n'okutuusa nga tugenze mu ggulu. Si weewaawo, obulamu bwa Yesu mu kiseera ekyo n'obulamu bwaffe kye kimu, era abantu we bagenda okulabikira ddala nga bwe bali. Abantu balikyawagana mu ngeri gy'otayinza kukikkiriza nti kiyinzika, kubanga ne mu kiseera ekyo kyabaawo ng'abantu bali tebakisuubira. Mukama yeebazibwa, ekigambo kya Katonda kyatutegeeza ebyo nga bukyali. Ebyalangirirwa bye bigenda okubaawo, y'ensonga lwaki tulina okubirowoozaako mu ngeri ey'enjawulo. Era njagala okutegeeza gw'atudde wano muganda wange nti omulabe ayagala okwesasuza ku ggwe era ayagala okusasula byonna bye wamukola. Alina obusungu, ayagala okukozesa omulimu guli ogw'okuntikko. Omuntu atudde wano, oyo eyayimba ng'azannya buzanyi, oyo eyabuulira ng'alinga azannya, oyo eyakulembera ekkanisa ng'azannya, omulabe yabiwandiika era alina obusungu, ayagala okwesasuza. Mpozi nga tozeeyo kuddamu kumusisinkana. Bwe tusoma mu njiri ya Yesu nga bwe yawandiikibwa Matayo, tulaba omuntu ayitibwa Yuda. Kambabuulire, ebintu bino ntera okubyogerako wadde nga ngenda mbyogera mu ngeri eyawukanako n'olunaku olwasooka, naye mba nabyogera. Essuula eya 26 okutandikira ku lunyiri lw'14 nga Yuda alyamu olukwe Yesu. Wagamba nti awo omu kwabo 12 eyayitibwa Yuda Isukaliyoti n'agenda eri bakabona abakulu n'agamba nti mukkiriza kumpa nki nange ndimuwaayo gye muli. Ne bamugerera ebitundu bya ffeeza 30 n'asookerawo okunoonya ebbanga bw'anaamuwaayo. Essuula 26 olunyiri 47 nti yali akyayogera, laba Yuda omu 12 n'ajja ng'alina ebibiina bingi ebirina ebitala n'emiggo nga bava eri bakabona abakulu n'abakadde b'abantu. Naye oyo amulyamu olukwe yabawa akabonero ng'agamba nti gwe naanywegera nga ye wuuyo, mumukwate. Amangu ago n'ajja awali Yesu n'agamba nti mirembe Rabbi, n'amunywegera nnyo. Yesu n'amugamba nti munnange, kola ky'ojjiridde. Awo ne bajja Yesu ne bamussaako emikono ne bamukwata. Oyo eyamulyamu olukwe ye yabeera awamu ne Yesu ebbanga eddene era ye yamuli ku lusegere. Omu ku bayigirizwa abaali bamanyi bingi nnyo ku Yesu, era ekigambo kya Katonda kigamba nti abantu bali baalukwe eri bannaabwe era ebintu bijja kuba bibi nnyo okusinga nga bwe twabirowoozaako, kuba ne bino byaliwo nga tebyalowoozebwako. Ntera okugatta eby'ekiseera kya Yesu n'ekiseera kyaffe, ensonga nagibagambye. N'olwekyo ngenda kubasomera ebigambo ebiri mu kitabo Essuubi Eritaggwaawo ku kitundu ekigamba nti okulabula okusembayo, essuula ya 38 ku peegi 391. Ekyokuyiga ekyo kigamba nti omuyaga bwe gulyeyongerayongera, omuyaga bwe gulikola ki? Bwe gulyeyongerayongera, omuyaga bwe gulyeyongerayongera, ekibiina ekinene ekibadde kitegeeza nga bwe kirina okukkiriza kwabwe mu bubaka bwa malayika ow'okusatu, naye nga tekyetukuzanga okubeera mu buwulize eri amazima, bajja kutuuka okutunuulira ensonga kumpi mu ngeri y'emu
olw'okufaanana n'ensi n'olw'okwegatta nayo era bafune n'omwoyo gwayo. Kati olw'okugezesebwa bwe kujja banguwa okulondawo ekisinga obwangu era ekisinga okwagalibwa abangi. Abantu abalina ebirabo ebirungi era abategerekeka abasooka okusanyukira amazima bajja kukozesa obuyinza bwabwe okulimba n'okubuzaabuza emyoyo. Bajja kufuuka abalabe abasingayo okuba ababi eri baganda baabwe bwe baalinga. Abakuumi ba Ssabbiiti bwe balireetebwa mu bifo omusalirwa emisango okuwoza ensonga y'okukkiriza kwabwe, abantu bano abaava mu mazima be balibeera ababaka ba Sitaani abalisinga okubawaayiriza n'okubavunaana, era n'olw'obulimba bwabwe awamu n'okwegatta okwagalibwa bajja kuweerayo abafuzi balwanyisa abakuumi ba Ssabbiiti. Ebigambo bino bikulu kambabuulire baliryamu olukwe bannaabwe. Era bwe kigambibwa nti abantu abakkiririza mu bubaka bwa malayika ow'okusatu, njagala okukyogera mu ngeri eno nti abo abakkiririza mu bubaka bwa malayika ow'okusatu, oyinza okwebuuza nti abakkiririza mu bubaka bwa malayika ow'okusatu be baani? Obubaka buno bulina okulowoozebwako nti bwatandika mu 1884 ekiseera eky'okwerimba nga kiwedde, nti abantu abangi nga bamaze okudda emabega nga wasigaddewo abantu 50 be baabuulira obubaka bwa malayika ow'okusatu. Okuva mu mwaka gwa 1884 obubaka bwa malayika asooka n'owokubiri bwe bwabuulirwa, naye mu mwaka ogw'1884 oluvannyuma lw'okwerimba n'okuddirira okw'ekibiina ekinene ekyajja olw'obubaka bwa William Miller, abantu abaali basigaddewo be baabuulira obubaka bwa malayika ow'okusatu. Yensonga lwaki obubaka bwa malayika ow'okusatu bwaweebwa ekkanisa ya SDA. Obubaka obwa malayika ow'okusatu butandika ng'omusana ogwa Ssabbiiti gumaze okutegeerekeka, ate ekibiina ekyo kyekyalagibwa ebyawatukuvu oluggi ne lugguka ne balaba mu watukuvu wa watukuvu sanduuku y'amateeka, era n'etteeka eryokuna nga lyetooloddwa ekitangaala kingi. Abo be baaweebwa obubaka bwa malayika ow'okusatu ne balagirwa nga bwe kigwanira okubuulira nate. N'olwekyo Ssabbiiti bwe yali nga tennategeerekeka, ba William Miller tebaabuulira obubaka bwa malayika wa kusatu, baabuulira obubaka bwa malayika asooka n'owokubiri. Newankubadde nga William Miller yabuulira abantu nga Yesu bw'agenda okudda n'ayogera ennaku, naye teyabuulirako bubaka bwa malayika wa kusatu, kubanga obubaka bwa malayika okusatu butandika nga okutegeerekeka kw'ekifo kya watukuvu wa watukuvu kitandise, era obubaka buno bwaweebwa kkanisa ya SDA. Naye wulira ebigambo ebijoogerwako. Omuyaga bwe guli eyongera, ekibiina ekinene ekibadde kitegeeza nga bwe kirina okukkiririza mu bubaka bwa malayika ow'okusatu, naye nga tebeetukuza okuyita mu kuwuliriza obubaka buno. Obubaka buno bulina amaanyi agatukuza, bulina amaanyi agajja abantu ku kibi, era bulina ebitundu bisatu. Bulina omutima gwabwo, bulina omukono ogwa ddyo, bulina n'omukono ogwa kkono. Ebisaanyizo bino omuntu alyoka atukuzibwe mu bubaka bwa malayika ow'okusatu biri omwo. Kale abantu abatatukuzibwa okuyita mu kuba abawulize eri amazima agali mu bubaka buno, ekigambo kya Katonda kigamba nti be bagenda okuba abali b'olukwe eri bannaabwe, nti mu bifo ebisalirwamu emisango be balibeera ababaka ba Setaani abasinga, omulabe nga yeesasuza eri abo. Kino kintu kikulu kye ngenda okwogera. Newankubadde nga tuyinza okwogera obubaka bwa Luumi, oyinza okwewuunya nti tuyinza okwogera obujeemu, tuyinza okwogera okuzikirira kwa Luumi, naye teri kiyinza kwewuunyisa nti teri muntu ayinza kulwanyisa bubaka obwo okugyako omuntu atudde mu lukuŋŋaana luno. Ekintu ekyo kyewuunyisa. Omuntu n'ayimirira ng'alwanirira ddala Luumi nga munyiivu, nga Luumi ye eri eyo ng'oyinza ogamba teri nawo. Setaani ajja kwesasuza eri abantu abakozesa obubaka mu ngeri embi, abakozesa ebikolwa eby'okuntiko okutuusa lw'abanga abagamba nti mwateganira ki. Alibuuza abantu nti mwateganira ki nga muyimba, mwabonaabonera ki nga munjogerako. Omulabe alina obusungu. Bw'osoma ebya Yuda
nti yajja mu bayigirizwa ba Yesu naye n'agenda mu maaso ng'azanya n'ekibi. Si weewaawo, n'azanya n'ekibi ng'akantu akalungi, nga Yesu bw'akisongako olugalo ye ng'akiraba ng'akantu ak'omuwendo omungi k'alina, nga talowooza nti kirimukolako akabi. N'olwekyo omuntu ate atukuzibwa na bubaka bwa malayika owokusatu kyokka nga bulina amaanyi agatutukuza, obubaka buno bujja kuba ate obuzibu eri omuntu oyo. Ebya Yuda bikwasa ennaku, simanyi oba wasomako ebya Yuda mu kyokuyiga ekyomu kitabo ekya Desire of Ages, kubanga nali mbagambye mujje muyiga ekitabo ekyo. Nabagamba kanzire musome ebigambo ebimu ku kyokuyiga ekyensanvu ekiyitibwa Yuda. Wagamba nti ebikwata ku Yuda biraga obulamu obwali buyinza okulaba omukisa gwa Mukama naye ne buggwawo mu ngeri embi. Obulamu obwali buyinza okulaba omukisa naye ne buggwawo mu ngeri embi. Singa olaba omukisa gwe tuba tulina, nga Yesu bwe yagamba ebibuga Kaperinawumu ne Kolazini ng'ayogera nti Kaperinawumu oligulumizibwa okutuuka ku ggulu, naye zikusanze era olikka emagombe, kubanga ebyamagero ebyakolerwa mu ggwe singa byakolerwa mu Sodomu ne Gomora singa weekiri kaakano. Omukisa gwe tulina, obulamu bwaffe bwandibadde bufuna enkomerero ennungi. Naye bambi ng'ebya Yuda bwe byali nabyo biraga obulamu obwali bulina okuggwaawo mu ngeri ennungi n'okulabira omukisa Mukama, naye bambi kyakabi. Yuda singa yafa nga tannakola lugendo lwe olwasembayo nga bagenda e Yerusaalemi, yandibaliddwa okuba omu mu bantu 12 ab'omugaso, era omuntu alesse bingi nga tebikoleddwako n'okusaalirwa. Ebifaako tebyanditegeddwa okutuusa ku lunaku olw'enkomerero. Naye waliwo ekigendererwa, empisa z'okulagibwa eri ensi kwali kulabula eri abo bonna abalinga ye mu butaba beesigwa eri Mukama eyabalonda. Singa oba tuyinza okulowooza ku mukisa gwe twafuna olw'ebyo bye twamanya, Yesu yagamba ab'omu mirembe gye nti abantu bangi beegomba okuwulira bye muwulira n'okulaba bye mulaba ne batakola ki, ne batayinza. Naye laba engeri gye twonoona omukisa guno. Obubaka obulina amaanyi agatutukuza era amaanyi agatujja mu kibi kyaffe ne tweyongera kuzanyira buzanyizi mu kibi ng'akantu akalungi. Obulamu bwa Yuda kyakulabirako eri abantu bonna abazannya n'ekibi, nga ne bwe kisongebwako olugalo ye nga omuntu ayongera kukinoonyeza nsonga lwaki kikoleddwa. Naye waliwo ensonga lwaki empisa ze zaalagibwa ensi yonna, kwali kulabula eri abo bonna abalinga ye abalirekayo okubeera abeesigwa mu kubeera abeesigwa eri Katonda eyabawa amazima. Twetaaga tusabe nnyo ku nkomerero y'olugendo lwa Yesu. Abayigirizwa be balimu ebitundu 4. Ekitundu ekisooka kirimu omuyigirizwa eyamulyamu olukwe, kituufu. Ekitundu ekyokubiri kirimu omuyigirizwa eyamwegaana. Ekitundu ekyokusatu kirimu abayigirizwa 9 abo abaamulekawo ne badduka, tebaamanya biki ebyabawo mu kifo ekyasalirwamu omusango. So ekitundu ekyokuna kirimu omuntu eyamugoberera okutuusa ng'aweddemu omukka. Abantu abali mu ludda luno abaamugoberera mu lukuŋŋaana luno be batono. Omuntu ayinza okubalibwa mu bali mulyamu olukwe, omulala mu bali mwegaana ne badduka, oba mu Yokaana oludda mwe yali. Nja babuulira wa Yokaana we yajja ekyama ky'okuba mu ludda luno, ekintu abayigirizwa abalala kye baataalina. Yuda gwe mbagamba yayogerwako nti Yuda teyalwanyisa oba okulaga nti takkiriza njigiriza za Yesu mu lwatu. Teyalaga butali bumativu okutuusa lwe baali mu nju ya Simooni ku mukolo. Mariya bwe yafuka amafuta ku bigere bya Yesu, Yuda n'alaga omutima omwegombi. Yesu bwe yamuvunaana, Yuda ne yeeyongera okunyiika wala. Amalala n'omwoyo gw'okwesasuza ne bimenya ebisenge ebyali bisigadde. Awo omululu gwe yali aludde nagwo ne gusigala nga gwe gufuga obulamu bwe. Oli ebigambo byenjagala. Bwe kityo bwe kiriba eri omuntu yenna agenda mu maaso ng'azannya n'ekibi.
ebigambo bino mubiwulidde? Kambabuulire, mu lukuŋŋaana luno twayiga ebyokuyiga bingi. Twayiga okwatula ebibi, twayiga entandikwa y'olugendo ku mulyango, n'olwekyo gwagenda mu maaso ng'ozanya n'ekibi. Ebigambo bino bigambye nti bwe kityo bwe kiriba eri omuntu agenda mu maaso ng'azanya n'ekibi, empisa z'okwemalira mu kibi bwe zitawangulwa zifuuka ekikemo kya Setaani, oluvannyuma omutima gw'omuntu ne gusigala nga gufugibwa omulabe. Nabagamba nti abo bonna abanyooma omukisa guno tebaafa mu ngeri ya bulijjo ng'abalala bwe bafa. Okufa kwa Yuda si kwe kufa kw'omuntu eyagoberera Yesu. Yuda yeetugera n'ayabika, abatwala Yesu ne bamuyitako ng'embwa ziri mu kumulya olw'okuzanyisa ekibi n'okweyongera okukiyonsa. N'olwekyo oyo yenna atatuukiriza bubaka bwa Maleka wa kusatu n'okutukuzibwa, mbabuulira abooluganda oba mu ngeri endala yeeteeketeeke ebigambo ebiri mu kitabo Essuubi eritaggwaawo peegi 391. Wagamba nti bajja kulekayo okukkiriza kwabwe era bajja kulyamu olukwe bannaabwe. Be balibeera ababaka ba Setaani abasinga, be balikozesebwa Setaani okuwaayiriza bannaabwe. Tuli ku bigambo ebigamba nti omulabe alina obusungu bungi gy'oli era ayagala okwesasuza. Bye wayimba yabiwandiika, bye wabuulira n'abiwandiika, wadde nga wali ozannya buzannyi oba enteekateeka yonna gye wakola wali ozannya buzannyi, ye wa busungu okukozesa gwe omulimu guli gw'oyinza okulowooza nti gw'okulembera abagoberezi ba Setaani. Kambabuuze, mumanyi lwaki Abayudaaya Setaani be yakozesa omulimu omunene bwe gutyo nga Yesu akomererwa? Nali nnyumya n'owooluganda omu nga tutunuulira engeri Abayudaaya olw'okugaana okwewerayo ddala eri Katonda bwe bakolera Setaani omulimu guli Katonda gwe yali tabawanga, ne batuuka n'okwogera ebigambo eby'amaanyi nti tetulina kabaka mulala wabula Kayisaali. Naddala bannange mulowooze ku kintu ekyo. Abayudaaya okulwanirira obwakabaka bwa Kayisaali obwabajja kw'eddembe. Kambabuulire, nabagambye nti wano walyogerwa ebikwata ku Ruumi, naye mulyewuunya okulowooza nti Omuadiventi yanyiiga, kyokka ng'ebya Ruumi bye byogerwa. Olowooza eriyo owa Ruumi alijja okuyimiriza ababuulira ebya Ruumi? Abayudaaya baalaga nti bo balwanirira Kayisaali ne batuuka n'okutiisatiisa Piraato, kyokka nga Bayudaaya oyinza otya okunnyonnyola ebintu ebyo? Abayudaaya ne batuuka n'okulwanirira Kayisaali okusinga Piraato Omuruumi. Piraato n'ayagala ate Yesu ng'ayogera nti tamulabyeko musango gwonna. Abayudaaya bo ne balemerako nga bagamba nti, kambabuulire, omulabe ng'alinga ababuuza nti mwali mukola biki, mwali mulagawa, mwayonoonera ki erinnya lyange? Ng'akola atya? Mukimanyi nti omulabe alina obusungu ku mmwe nammwe? Mumanyi nti omulimu ogw'okuntikwa guterekedde mmwe? Mukimanyi nti omuntu yenna ateeweereyo ddala mu Katonda omulabe gwanaakozesa akapya konna? Okimanyi nti omulabe agenda kweddiza omuntu yenna ataakozesa mukisa gwe amulwanirire okujjako okwewaayo Katonda 100 Yuda baakiikiridde bajja kulabika, n'olwaleero bagenda kulabika. Mbabuulira, ebintu byonna birina okweyawulamu enjuyi bbiri. Bannakyewa bagenda kweyawulamu, abakkiriza beeyawulemu, abakulembeze beeyawulemu, abasumba beeyawulemu. Wuliriza, simanyi ngeri ki gye nnyinza kunnyonnyola, naye mbabuulira nti si byangu. Ebintu byakweyawulamu ebitundu bibiri. Abantu ne baba abali b'enkwe, saata abalala ne baliibwamu olukwe. Tewali ludda lwa kusatu. Ebya Peetero byo biri bitya? Agenda okwegaana kuba naye alina okulabika, mpozi ng'ebintu tebituuse ku nkomerero. Enjuyi zino ennya zirina okulabika mu bayigirizwa ba Yesu. Alyamu olukwe, amwegaana, oba amulekawo n'adduka, n'oyo amunywererako. Bwe kiri, wulira ebya Peetero. Njiri nga bwe yawandiikibwa Matayo 26:31. Wagamba nti nga Yesu ayogera Peetero nga bw'anaamwegaana emirundi 3. Awo Yesu n'abagamba nti
mmwe mwenna muneesittala ku lwange ekiro kino, kubanga byawandiikibwa nti ndikuba omusumba n'endiga ez'omu kisibo zirisaasaanyizibwa, naye bwe ndimala okuzuukizibwa ndibakulembera okugenda e Ggaliraaya. Mukimanyi nti wano wammanga Petero yalayira ng'agamba nti bonna ne bwe baneesitala sirikola ntya siryeesitala. Essuula 26:7 Matayo wagamba nti ne Petero yali atudde bweru mu kigango, omuwala n'ajja gy'ali n'agamba nti naawe wali omu ne Yesu Omugaliraaya. Naye ne yeegaanira mu maaso ga bonna ng'agamba nti ky'ogamba sikimanyi. Naye bwe yafuluma okutuuka mu kisaasi, omuwala omulala n'amulaba n'agamba nti abaali awo nti noono yali wamu ne Yesu Omunnazaaleesi. Ne yeegaana nate n'alayira nti omuntu oyo simumanyi. 7:3 Ne wayitawo ebbanga ttono abaali bayimiridde awo ne bajja ne bagamba Petero nti mazima naawe oli omu nabo, era n'enjogerayo ekutegeezezza. N'atandika okukolima n'okulayira nti omuntu oyo simumanyi. Petero n'ajjukira ekigambo Yesu kye yayogera nti enkoko eneeba tennaba kookolima ojja kuba onneegaanye nti okoze eki titomanyi. Owooluganda omwagalwa, abantu abaneegaana obubaka buno bwe tulina nabo bagenda kulabika. Ababulyamu olukwe nabo balabike, so n'ababwegaana balina okulabika. Ate buli muntu alina okukwata ekifo kye olwaleero nga bukyali. Muwulire ebya Petero nga Ellen White bwe yabyogerako mu kitabo kye nabagambye Desire of Ages. Mwalaba nti nkyogera nnyo era nkyagala nnyo. Ebigambo biri ku peegi 714. Muwandiike nga peegi ezo muzisomenga ku kyokuyiga ekyogera nti mu maaso ga Anna ne mu kooti ewa Kayafa. Wagamba nti Petero bwe yasalawo okwebaka ate Yesu nga yabasabye okutunula n'okusaba, yali ategeka ekkubo erimutuusa ku kyonoono kye ekyakabi ekyokwegaana Yesu. Abayigirizwa bonna bwe basalawo okwebaka mu ssaawa eyo baafiirwa nnyo. Yesu yali amanyi bulungi ebiseera ebyakabi bye baali balina okusisinkana. Yali amanyi nti Setaani waakukola nga bw'asobola okusannyalaza endowooza zaabwe, bwe batyo baleme okweteekateeka ekigezo ekiri mu maaso gaabwe. Bwe batyo n'abalabula nti mutunule musabe muleme okukemebwa. Bwe tulowooza ebyafaayo bya Petero ne Yuda, tulaba nti Yuda ye teyeewaayo eri Katonda wadde. Ku kyokuyiga kiri kye nabagambye ekiyitibwa Yuda kiraga nti Yuda teyakkiriza wadde n'olunaku n'olumu Yesu byakola. Buli kiseera yabangako n'ensonga ezaawukana n'eza Yesu. Ye yawuliranga nti singa abuuzibwa awaayo ensonga ezaawukanako n'eza Yesu era ng'ezizaalowooza ze ziyinza okuzimba ekkanisa. Naye kambabuulire bambi, Petero ye yali ayagala Yesu. Yeegombanga nnyo okuba mu kifuba kye, yeegombanga nnyo okutambulira mu ludda lwe, naye yakola ensobi emu, obutatunula wamu n'okusaba. Ate mbu yali ategeka ekigezo kye kisembayo. Oyinza okuba wano nga tolina bukuusa era ng'omutima gwo teguliimu kintu kyonna ekyokulyamu olukwe, era ng'oli mwetowaze. Oyinza okuba ng'oyagala nnyo Yesu era nga tolina bukuusa. Ne Petero yamwagala awatali bukuusa, era ebya Petero tebiringa bya Yuda ebyali birimu ekintu ekyekusifu emabega eyo. Ebya Yuda emabega waabyo waabeerangawo ekirala kye yakolanga nga kyekwese, nga teri muntu mulala yenna akimanyi okugyako Yuda. Yuda teri wadde n'olunaku n'olumu lwe yali akkiriza Yesu. Mbategeeza nti n'ensonga eyamuleeta mu kibiina yali nfu, naye ensonga eyaleeta Petero yali ntuufu, era yali ayagala obulamu obutaggwaawo. Petero teyakontanako n'omuyigiriza we, yanakuwaliranga nnyo obunafu bwe era nga yeetaaga amaanyi. Kambabulire Petero ayinza okukiikirira abantu abali wano abaagala Yesu nga bajja mu kibiina olw'ensonga ennungi ng'emabega tebalinayo kintu kyekusifu, naye ne bakola ensobi emu, ne bagayaalirira amaanyi we gakola ki, ne baba nga bali mu kuteekateeka ekintu kye batalowoozaako n'olumu. Kambabuulire, Petero kyamuluma okwegaana Yesu, kyamunakuwaza. Simanyi ngeri ki gye nnyinza kubannyonnyola Petero n'abantu bakiikiridde nga bwe bali, naye kyokka kye mbagamba tebalina bukuusa.
bakiikirira be bantu abajja nga balina ensonga ennungi nga baagala okgenda mu ggulu awatali nsonga ndala. Peetero yali muntu ayagala Yesu ddala. Peetero yali mukristaayo gw'oyinza okusiimira ddala, naye mbabuulire ensobi gye yakola, yalemwa okutunula era n'okusaba. Kambabuulire ekinnuma mu nnaku zino. Mu nnaku zino nina entiisa. Lwaki nina okutya? Okusinziira ku miguwa abantu egibasibye, okusinziira ku bizibu abantu bye balina. Abantu balina obuddu, engeri abantu gye bazitoowereddwa, obukoowu bwe balina mu mitwe gyabwe. Nja bagamba nti baagala Yesu, bajja mu kibiina kino olw'okwagala okgenda mu ggulu nga tebalina kirala kiri eyo mabega, kyokka bambi omulabe nga yabayiiyiza omutwe oba amagezi, nga yabasalira amagezi. Kambabuulire, abantu bamala okuyiga ekigambo kya Katonda, naye okufuna omuntu atuuka eka ng'akyakirowoozaako balaba bale. Amasomero abaana mwe basomera ga bbeeyi, ennyumba gy'osasula ya bbeeyi, kyokka mbabuulire bambi ng'emiguwa egimu abamu be baagyesibisa naye basibiddwa era banywezeddwa. Abantu bazitoowereddwa bambi mu ngeri embi, n'okwogera nabo oba bamalira budde, tebalina biseera. Abantu batuula wano mu kkanisa nga balina ebizibu bingi ebiringa olubengo. Mbawa amagezi, mutandike mwesumululeko emiguwa egimu gye musobola. Mutwale abaana mu masomero amasaamusaamu, era oba kisoboka mutandike okuva mu bibiina ebimu bye mwayingiramu, kubanga kijja kubayamba. Mutandike mwesumululeko emiguwa egimu, kubanga omulabe ali mu kubategekera ekikemu. Newankubadde nga mwagala Yesu, wadde nga tewali bukuusa oba omutima omubi ogwekwesa emabega w'ebyo, wadde temubanga na kirowoozo kya kumwegaana, naye muwulira nga ne bwe babalumiriza temuyinza kukkiriza, wabula omulabe ye yabateekerateekera obulamu obwo obubategekera okugenda mu bunafu mulyoke mwegaane. Kambabuulire, ebintu by'oyinza okwesumululako, gezaako byesumululeko. Byolaba nti bw'obibulwa byesumululeko. Byolaba nti singa okola ekyo obulamu bwo buyinza okgenda mu maaso, wadde nga biyinza okubaako kye bikufiiriza, naye oba obulamu buyinza okgenda mu maaso, kikole. Kubanga Peetero bwe yalemwa okusaba olw'ebyo ebyali bimuzitooweredde, yali ategeka essaawa ye ey'okuwangulibwa, nga bambi ayagala nnyo Yesu, nga talina bukuusa, awatali mutima mulala ogwekwesa emabega w'ebyo, naye yamwegaana. Ne mu lukuŋŋaana luno abamu bayinza okwegaana Yesu ate nga bamwagala, bali mwegaana nga bamugoberera, baagala obulamu obutaggwaawo, naye ne batuuka emigugu gye gibasiba okutuusa ebya Katonda lwe biba ku kifonga kya 10 eyo. Peetero bwe yasalawo okwebaka, kyokka Yesu nga yabagambye okutunula n'okusaba, olwo yali ategeka ekkubo erimutuusa ku kyonoono kye eky'amaanyi. Abayigirizwa bwe beebaka mu ssaawa eyo ey'akabi baafiirwa nnyo, kubanga okuggyako ne Peetero yamwegaana n'abalala baamwabulira. Yensonga lwaki mbakoowoola, waliwo ekyokuyiga kye nateeka ku mutimbagano ekiyitibwa enkomerero y'okudda obujja. Kaakano mwebake muwummule. Nali njogera ku byafaayo bya Peetero bino nga njogera ku kintu Yesu kye yali yamugambye. Mbasaba omuntu yenna yeesumululeko emiguwa, yeekendeereza emigugu. Kimanyi bulungi nti ensi gye tulimu nzibu, kimanyi nti abantu abamu tebalina kyakukola, naye manyi nti waliwo n'abalina emigugu gye beeteekako. Bagezeeko bagyekendeereze, kibayamba okusomoka bwe batayinza kusomoka singa tebagikendeezezza. Kambabuulire, ddala kituufu abantu balyegaana amazima. Abantu baliyinza okulayira nga bagamba nti nali mugenyi naye sibikkiririzanga muwadde. Abantu baliyinza okukola ebintu ng'ebyo. Abantu balyegaana sabbiiti, etteeka erisinga okuba ery'enjawulo. Abantu baliyinza okunoonya engeri ne wataba muntu yenna amanya nti bagiwummula nako. Wulira ekigambo kya Katonda nze nkitya, era n'ebitannatuukirira nabyo mbitya. Ngenda kubasomera ebigambo biri mu kitabo Prophets and Kings ku kyokuyiga eky'14 peegi 183 wagamba nti mangu ddala ekigezo kigenda kutuuka ku muntu yenna
mbu Petero yategeka ekigezo kye kitya eky'amaanyi. Mangu ddala ekigezo kigenda kutuuka ku muntu yenna. Tulikakibwa okussaamu ekitiibwa Ssabbiiti ey'obulimba. Essira liriba wakati w'amateeka ga Katonda n'amateeka g'abantu. Eri abo bonna abeewaayo eri ensi kye basaba ku buli mutendera era ne bagoberera obulombolombo bw'ensi mu kifo ky'okukkiriza okujoogebwa n'okuvumibwa. Owulira kye bayita okwerumi. Mu kifo ky'okujoogebwa n'okuvumibwa baagaana omuntu yenna ayinza okubatunula mu mutwe ne bagaana omuntu yenna okubajooga n'okubanyooma. N'olwekyo ne basalawo okwewaayo eri ensi kye basaba mpola mpola, so nga bategeka ekigezo kye n'okuwangulibwa okusembayo. Abantu abagenda beewaayo eri ensi era ne bagoberera ensi bye basaba mu kifo ky'okukkiriza okujoogebwa, mu kiseera ekyo baligoberera amaanyi agabatiisatiisa okusibibwa era n'okuttibwa. Mu kiseera ekyo zaabu n'ebisusunku bijja kwawulibwa. Okutya Katonda okw'amazima ddala kulyawukana n'okweraga oba ekifaananyi eky'okungulu. Mu kiseera ekyo emmunyeenye ze twasanyukiranga okwakayakana kwazo ziribulira mu kizikiza. Abantu abaweebwa obuvunaanyizibwa obw'okuyonja yeekaalu naye nga tebambaziddwa butuukirivu bwa Kristo, mu kiseera ekyo balirabika nga bambadde bwereere. Ebigambo bino bikulu nnyo mu biro ebyo. Ekiseera ekyo ekyogerwako kye kiruwa? Kye kigeraageranyizibwa n'ekyo Yesu kye yalimu ng'amaze okukwatibwa, era kye kiseera kye tugenda okuyingiramu mu kaseera kano. Kye kiva twetaaga amaanyi. Mujje musome ebyafaayo nga bagamba Peetero ne Yuda bwe baali ab'enjawulo. Mujja kulaba engeri bonna gye bagobera Yesu naye mu ngeri nga si y'emu. Waliwo ate n'ebya Yokaana. Yokaana mbu ye awamu ne Peetero bagoberera Yesu naye nga bambi Yokaana ye ali wamu ne Yesu, kyokka Peetero ye nga babulirayo nga ye bwagguka. Ekyo kyamuleetera akabi era n'okujoogebwa. Mujja kubisoma mu kitabo kino bw'onootegeera omuntu nti ddala alina okukola ki? Alina okwewaayo, nga boogera ku bya Yokaana, omusajja omuzira, omuntu eyagoberera Yesu era ne kimuyamba. Yesu n'atuuka n'okumuwa omukisa gw'okutwala nnyina ate n'amuwa n'emikisa emirala olw'obuvunaanyizibwa obwo bwe yali amuwadde. Ye Yokaana bwe yayingira mu kifo ekisalirwamu emisango teyagezaako kukisa nga bw'ali omugoberezi wa Yesu. Teyeegatta n'abo abaali baduulira mukama we. Teyabuuzibwa kintu kyonna kubanga teyeebuzaabuza balyoke bamulowoozeeko. Yatuula awo ebbali lw'ekibinja naye ng'okumpi ne Yesu mu mbeera yonna bali bumu. Yali ayinza okugoberera n'okuwulira byonna ebyogerwa ku mukama we. Oyinza okwebuuza nti amaanyi gano Yokaana yagajjawa? Bw'osoma ebyafaayo bya Yokaana nga Yesu akyali ku nsi kuno, Yokaana omulaba nga ye muyigirizo yabeeranga mu kifuba kya Yesu era yasinganga okubeera kumpi ne Yesu okusinga abayigirizwa abalala bonna. Era ng'omuyigirizo ono yeetegerezanga empisa za Yesu nga bwe weeraba mu ndabirwamu okutuusa ekisa kya Yesu lwe kyamukyusa omutima. Y'ensonga lwaki Yesu bwe yali ng'akwatibwa yalaganga bw'ali ku ludda lwe obutayinza kubuzaabuza era bambi waayawukanira ne Peetero. Ye Peetero teyayagala kumanyika nga bw'ali. Okwebuzaabuza kwe kwamutwala mu ludda lw'omulabe bw'atyo n'agwa mu kikemo. Singa yayitibwa okulwanirira mukama we yandirwanye nga mumalirivu, naye bwe bamusongamu olugalo nga bamunyooma, awo bwe yalaga nga bw'ali. Bangi balwana olutalo olw'amaanyi ku lwa mukama waabwe naye batuuka okwegaana ne bakkiriza okukkiriza kwabwe olw'okutya okusekererwa oba okunyoomebwa. Beegatta n'abo be batayinza kwegatta nabo, bwe batyo ne beesanga mu bikemo. Bakoowoola omulabe bennyini okubakema, bwe batyo ne boogera era ne bakola bye batayinza mu biseera byabwe ebyayita. Omuyigirizwa wa Kristo mu biseera bino agezaako okwekweka oba n'akweka okukkiriza kwe mu biseera bino aba akoze Peetero kye yakola eky'okwegaana Kristo. Kale abooluganda mukimanyi nti mu nnaku zino tukozesa ekiseera kitono ne twogera ebintu ebituukira ddala ku nsonga ne tulekera abantu obudde obw'okulowooza ku ebyo bye tuyize.
njagala olwaleero omuntu yenna asabira obulamu bwe addemu anoonyeze eddala okweteekateeka era omuntu yenna agezeeko okweggyako emigugu n'obuvunaanyizibwa obungi bw'alina alyoke afune ekiseera eky'okubeera ne Katonda. Bwe kityo naffe nga bwe tutuuse mu kiseera ekyabaawo Yesu ng'atwalibwa mu bifo eby'okwolezaamu emisango, ate era naffe nga bwe tulina okutwalibwa mu bifo bino n'okwawulimu ab'ebitundu bino bina, leka tubeere mu bitundu ebirungi nga Yokaana bwe yali. Leka tuleme okuba abali b'olukwe oba tuleme okuba abeegaana, wabula tunywerere ku mazima. Bwe tutyo tubeere mu ludda olw'amazima era ne Katonda alituwa empeera. Nsabira omuntu yenna omukisa era mu kawungeezi kano Mukama atusaasire, atuyambe, ate omulabe nga bw'alina obusungu eri ffe nga munyiivu. Nsaba buli muntu yenna nti aleme okukozesa omulimu ogusingira ddala ffe, wabula ng'omulabe bw'ayagala okwesasuza gye tuli, omulabe nga bw'ayagala ajja atubuze nti mwayo noonera ki ebiseera byammwe okunjogerako. Era leka okwewaayo kwaffe eri Mukama kubeere nga bwe kwetaagisa, ate omuntu yenna asabire Mukama okumuteeka mu ludda olulungi okutuusa Yesu lw'alidda, era bibeere bya leero n'emirembe gyonna okutuusa Yesu lw'alidda, nti Mukama abitusobozese mu linnya lya Yesu. Amiina.